kusanga bintu bingi era bw'otunuulira Auditor General's report ndowooza balina kweri ziringa 6-7 era bw'otunuulira ku gundi eyo giraba nabadde mmanyi tugenda gikola in 1 hour tubeere nga tukoze ekituvuddewo kati obuzibu bubadde ffe kwagala kubikkulako mu bitabo byabwe mu bitabo omwo mwe tusanze obuzibu obusinga obuki obunene era netusigala nga twenyamidde nnyo ng'ababaka ba paalamenti oba abantu bano ebitabo bino bye batwale wa accountant general books of accounts bo bennyini tebazimanyi obuuza akantu katono nnyo awatandikirwa nga tebasobola kunnyonnyola ate nga ffe paalamenti nga paalamenti of Uganda tuli mu kugezaako nga bwe kisoboka okulaba nga tetubeera misled by the Auditor General kubanga kirabika okuba nti wabeerawo connivance ebibuuzo bye tubuuza byalibadde byebi generatingiddwa mu Auditor General's report naye Auditor General's report etukubamu netumalira obudde bungi nga tuli ku matters of policy ne baleeta ku policy kino ekizimbe tekyaggweba nsuubira nti komiti ya trade ebyo byeyina okukola ki okufaako ffe komiti eno eya public accounts twagala nnyo okumanya ensimbi zatambula zitya era bino bye tuli mu kukola okutunulako mu bitabo twagala nnyo okumakinga sure nti Auditor General bw'aba yeetabirabye ffe katukozeeko tubikole ki tubirabe okubikkula obubikkuza ebitabo bitulaze nti sente mpitirivu tebasobola kunnyonnyola wawe ziri wawe zigenda genda kuba ekyokulabirako kimenya mateeka entite yonna okuspendinga sente over and above oba okusinga ezo paalamenti zegiwadde era permanent secretary yenna spending aba alina okunnyonnyola kuba Public Finance Management Act egaana omuntu yenna okusaasaanya ensimbi naye kati eno nti tetugisanze nga eyina billions ezisoba mu 9 about 9 billions ze basaasaanya nga mu budget tezikola ki teziriimu tulina milioni 331 basinga okubeera kalumanywere ze bakozesa okugula ettaka lya Kibwetere baaligula mu mwaka guli 2023-2024 kyokka era ne bakomyawo milioni 33 mu mwaka guno bwe tuli mu kukola ki kwevaluatinga kati Auditor General teyabiraba naye ffe twabikoze eki twabirabye era tubadde tubuuza accountant ate osobola otya okuleeta sente zewasasula eri ogambe ne mwaka guno zikoze eki ozisasudde so tulina milioni endala 2 bye tuzudde nga tebasobola kunnyonnyola zaalagawa tulina milioni endala 668 ze batasobodde kunnyonnyola tulina milioni endala 9 z'ebintu ze balina okukola ne batabikola ki ne batabikola kati tugezezaako nnyo okugenda mu financials ezo kati awe wasinze ova obuzibu ne Ministry ya Tourism okubategeeza ate njagala kutegeeza ministries zonna ezigenda okujja mu Public Accounts Committee ne entities zonna ezigenda okujja mu Public Accounts Committee mujje nga mweteeseteese okunnyonnyola sente kubanga amaaso gaffe gazikola ki gaziraba eno paaka it's not a policy committee tetugenda kubeera ku policy matters era bwe olaba nziwa obudde butono mu meeting zange kubanga mmanyi waliyo komiti za paalamenti eziri ready okukola ezo nalabyeyo komiti za paalamenti eziri mu kukola audit eyo ate policy committee nga zikola audit abo mbatuweereza eno mu public accounts nga namwe bwe tubaweereza tugamba bano abapolisi bajja bikolako policy committees namwe matters of accountability temugenda mubitulekere ffe aba public accounts kiba kiri mu local government park local government ekikoleko bwe banga kiri mu Kosase Park Central ekikoleko bwe kibanga ministry oba central government Park Central ekikoleko naffe nno policy matters Auditor General bwatubombardinga waliwo report gye nabadde ntunulamu ng'eyina audit queries 2 zokka ku finances
Nenge ina audit queries anamunya on police matters. Mpaka central bitetuja biwanga ki budde. Tubiyita ku swisusi kubanga tumanyi aba police bajja bikola ki bajja bikolako. Nabadde n'okukola value for money report leero ogirabe ya tourism eno auditor general yagikola naye yonna ejjudde police matters. Era ntegeeza auditor general nti sigenda kukola zino nga temunnantegeeza value for money reporting kitegeeza ki kubanga natuddemu nga neetaaga okutuula ne trade committee buli nsonga eri mu value for money report eno it's a policy matter. Kyokka it's an audit report which is before me nga public accounts. So auditor general must tell us lwaki bakola audit reports nga zifocusinze generally ku policies. That tells us that even other policy committees by not picking an interest in auditor general's reports zino, not only for accountability matters but also for matters of policy zibayambeko kuba guidinga mu bintu ki ebikola ki byebakola. So on policy matters era kintu njagala soko okusembayo nakyo naye abatuwalizimu ndowooza bwetutyo bwe tubakozeko abaddeho billions 7 zebatasobodde nazo kunnyonnyola ne billions endala 2.25 zebatasobodde kunnyonnyola era accounted for advances sente zebasasula. Ndowooza in total ndowooza tubadde ne billions nga 3 mu ziizo nga 3 Minister of Tourism zetasobodde kunnyonnyola bulungi. Balina ebirungi byetusobola byetulabyeko bye basobodde okukolako nga ba implementing activities zaabwe ezisinga obungi ne batulaga ne billions 9 ze bataakozesa nga bitabo byabwe gyeziri ate nga most entities obasanga sente bazikozesa ate bamala ozikozesa nga tebasobola za accountingira. Waliwo ekisinga? Just make maybe a small summary about issues that contradicting laws we are having in sector committees and then the accountability committees. Oyagala njogere Luzungu.